Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Twebaza Allah subhanahu wa ta'ala atusobozesa okutuukako enevira ate netulaba nti guno mukolo gubaawo. Nsaba okwebaza mwai mulemono Ahmed ne Shinuna nti mwebale kuuma ndagaano kubanga endagaano kintu kikulu naye ate netwebaza ne bakadde baffe nti nammwe mwebale kutukolera nteekateeka eno nnungi. Guno gwe mukolo gwe nsoose okulaba nga gugasse abantu basatu. Gusoose ne guleeta muganda wange Musuuza n'atuyimbira oluyimba lulungi abaaliwo baamuwa engalo nga z'amaanyi. Omukolo gwe gumu ne guleeta Rehema naye n'atuwa ennyimba nga nsufu nnungi nnyo. Naye tubadde tuli awo n'omukolo ne guleeta Sheikh Muzaata. Guno omukolo gusangika nga bonna bakuŋŋaanidde ku mukolo gwe gumu. Mukolo gw'amaanyi nnyo. Sheikh Nuhu Muzaata batte nga waali, Musuuza waali, ate nga ne Rehema waali, ate nga nange nsereko wendi. Guno omukolo si mwangu era tegutera kusangika. Bonna abaaliwo baabakubira engalo nga babaaniriza ne bamanya nti eyo ddala ntabaluganda entuufu ng'oyinza gisanga wano Villa Maria. Nga bw'oba tolinawo ogisanze ogisanga wa Villa Maria. Weewano wennyini. Mwebale nnyo, mwebalire ddala okumanya nti bakoddomi bammwe abazze tuli basajja basiraamu naye ne mutwaniriza mu ngeri ennungi bwe muti. N'olwekyo guno omukolo gutwongeddo tugatta naddala ffe wano mu Buganda we tutawula amawanga we tusasusula bantu ku lwa ddiini zaabwe. Omukama Katonda yeebale nnyo atutuusiza ku kino. Tuzze twongerayo ku lw'embeera ya COVID naye byonna ebibaddewo ky'olaba kisobye tokinenyeza munno yali nteekateeka ya Allah subhanahu wa ta'ala. N'obugambo ebwo tubaagaliza ezzadde eddungi ate tubaagaliza n'emikolo egisinga obulungi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.